Wiki ewedde palamenti yalagira minisita omubeezi avunaanyizibwa ku by'ensimbi David Bahati okujja olunaku olwaleero kunnyonnyola ekituufu kunoonyereza okugenda maaso ku ngeri ebitereke 5 gye byatekebwa ku nnyonyi eri etambuza ensimbi za banka enkulu okuva e Bufalansa. Mu kiwandiiko Bahati kyasomedde palamenti ategeezezza nga banka enkulu bwe yawa olukusa kampuni ya OB2 Fiducia okukuba wamu n'okutambuza ensimbi za Uganda ku nnyonyi empagise nga tekuteereddwako kintu kirala kyonna. Bahati ayongedde okunnyonnyola ababaka ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso era n'abasaba okuwa ebitongole ebikuumaddembe akadde okuzuula ekituufu. The investigations so far are going on well and we hope that they will be concluded very soon. The Minister of Finance, together with the bank, still await the final report from the investigating agencies. So far, there is no indication that this incident would affect our economy negatively, especially in terms of inflation. Wabula okunnyonnyola kwa Bahati tekumatiza ababaka nga mwotwalidde ne Nampala wa Gavumenti Ruth Nankabirwa. Nankabirwa atadde Bahati ku nninga anyonyole ebyali mu bitereke 5 nadde okunoonyereza wekunakomekerezebwa. Members would like to know when investigations will end, because this matter touches the blood of the economy. It touches everybody. We cannot investigate forever. At least we would know what was in the other periods. When the CID complete their investigations, where are they taking them? And when Nankabirwa completes her investigation, where is she taking it? These are 2 investigations. The moment you have cabinet debating itself and doubting its own statement on the floor of parliament, then you have a problem not only with the Bank of Uganda but with the whole government. Tekitera kulabika abakungu ba gavumenti okukubagana empawa naddala wakati mu palamenti kubanga basooka kukkiriziganya mu lukiiko lwa minisita oba kabinenti. Nankabirwa nga Nampala wa gavumenti yavunaanyizibwa ku baminisita bonna n'emirimu gyabwe mu palamenti. Abaka abalala beewunyiza lwaki gavumenti tetwala kampuni yatambuza ensimbi eya OB2 Fiducia mu kkooti olw'okumenya endagaano y'okutambuza ensimbi za Uganda ku nnyonyi ate amaanyi n'egassa ku bakozi ba banka. Kinajjukira nti kampuni eno yakkiriza dde okulirira gavumenti ya Uganda olw'okumenya endagaano. This breach of contract, but because someone must be punished, because there is pressure on everybody, that's how we are ending it in this direction. But there's another narrative that on the chartered plane there were extra 5 pallets that contained cargo which was actually also printed currency, which was not supposed to be going to Bank of Uganda. And if that narrative is correct, then there are consequences. Byali biki? Yali zali sente, yali nuclear batubulire. N'ebyalagawa. Eyo no nerinnya ly'eggwanga nerinnya lya institution ya Bank of Uganda. Abantu bajja kujjamu obwesige mu sente zaffe ate nga zibadde sente mpitirivu nnyo n'amaanyi gaazo. Kati ffenna tuli wamu okulaba nti kiki ekyagenda ku nnyonyi kagweyo walimu ki byali bimeka ani yabiteekako byali byani bakite twabikwata. Omulimu gwe tulina kugukola ne tulaba nti ekituufu kivaayo. Ababaka ba palamenti bagamba nti ebizibu ebiri mu banka enkulu biva ku bukulembeze era ng'engeri yokka gye bisobola okumalibwawo kwe kukyusa obukulembeze obwa banka eno okuviira ddala waggulu. Habad Ziwa NTV Akawungeezi.